tuyina gumugo kagoko gw'obulamu tugukozeseza tutya nange nsaba mukama nsaasire situukiridde nsaba mukama nga nkozesa okufa kw'abantu abalala bobo tututteko nga bwatututteko General Moses social media naawe oyagala ogende n'abamu ku bawumba tuutu be baddira obwongo bwabwe omanye ekisokomi kisokomi okimanyi ekimanyi bakifaanana kyeru kitambulanga ndowooza ye stage y'ekovu oba ey'okusatu stage y'ekivuuvumira ey'okusatu oba bwekiri nene waliwo n'ekisokomi nga yonganga banyumala okumala ebbanga nga anoonyezebwa n'emmotoka baziyimiriza ku buli kukuba okumukeberamu nga bwe baakebedde muwanga Kivumbi ne bamutwala yavaayo obuvunaanyizibwa nabukwasa Dr. Lina Zedriga as acting ekyo kiwulira akolanga essaawa eno nambesha ki bamuwadde nga ki akole ki akolenga ngono babadde akolanga yes honorable sebo tata sikukwaniriza amina sebo obulamu bugamba ki obulamu alhamdulillah byonna kubanga embeera ennungi n'embeera embi yes sigala obyebaliza Katonda kuba byonna yazitegeka tewali kyotegeka nga nekijjanga bw'okyagadde wabula kijjanga ye bw'ayagala osigala omwebaza ng'ogamba alhamdulillah byonna ebiriwo ebibaddewo ebigenda mu maaso n'ebinaabaawo n'ebiribeerawo byonna bibye kubanga yali ye yabadde ye anaabeera ye era alibeera ye emirembe gyonna kuba yennyini nsi eno erinnya Zekiruta Yusuf Junior Nkerettanyi omubaka wa Kalungu East Constituency era abalabi baffe bonna gye bali abalabi ba Focus TV mbaaniriza gwe nsose ndowooza okulabika TV luno okujjako nga balina we bansalamu ne banteekayo tubadde tugoberera emikutu gino kati nga president we yali e Kalungu yefaamu kubajja nga tukola commentary buli walaga nga tukola ki tujja tugoberera temera abantu era abantu tetubagamba nti oyo kataligirya eribiika ng'amaanyi tugalaba nole bonesanyusa okusinkana alhamdulillah omanyi kinyuma nnyo okusanga omuntu ng'alina title ya honorable but in the same age bracket ogenda okulaba nga bimwogera byagala almost okubanga bifaanana of course kuba kyeragalwa tu naturally singa obadde wazze wano n'omwana wo ng'ali myaka 5 nendeeta ne mutabani wange emyaka 6 essaawa eno bwe twazze singa bali eri bazannya nga balina ebibagatta byakwataganye byagatta kati ekyo ate munaye abatufuga bo balemye okitegeera Nisene erimu abantu ebitundu 85 ku 100 bali basomya ka 35 ne balemeddwa kitegeera nti ebituluma bye bimu entegeera yemu ne bye twagala bye bimu aspirations zimu ebizibu tulina bye bimu ne bo bakyayagalera batutegeerere so kati ekyo mukama abasaasire abawo okumanya n'okutegeera okwo honorable akulaba for the first time to exclusive ya Focus TV bwe nkubuuza Honorable Yusuf Kiruta Junior yani oyinza mutegeka kimiro kya briefly era mpozi kaingeri jogaseko briefly Kiruta Yusuf Junior essaawa eno mubaka omulonde owa Kalungu East Constituency yazaalibwa omwami Kiruta Yusuf Senior ku kyalo kiyitibwa Kasaali yakala matendo mu luka gwe Kasaali mu ggombola ya Mutuba 2 Bukulula mu ssaza lya Beene ery'Ebuddu kibuga kya Beene ekikulu Masaka saawa eno yakutulwamu Kalungu nefuuka Kalungu district mu county gye bayitanga mu bino ebya administrative units eza government ya wakati Kalungu county east mwaka gwa 1993 ngenda kuza mwezi 17 omwezi ogw'omusanvu era ndi bujje jjo nabadde mazaalibwa nasomera mu masomero ga government primary mu nnaku ennyingi nenkula neyongerayo kusomero lya Kamutuza ta primary school nentula ekyomusanvu ne kisa kya Katonda senior eyokuna Kajansi Progressive nempita nentuulira senior eyokuna sente nezibula nenoonya ku scrap nempoota omusenyu nenvuga buli kimu kyonna kyomanyi ku kagaali okusobola okukitunda nfuna school fees senior eyokutaano nenfuna wansi wa Kabaka Education Fund wansi wa Kabaka wa Buganda nensomera ku ssomero lya Lubiri High School nentula senior ey'omukaaga ky'omukaaga era bweggwa saafu n'obubonero bwa university nga sina zeeyongerayo nengenda mu nsi ekuba eno nga bw'ogimanyi nenkaba biwalayo kibooko zange mwaka ogwokusatu university nempa Makerere University
ne bamala ne bampa ku chance yange esembayo ne nsoma bachelor's degree nga bwenkola naye okubensi yali emaze okunkuba kuba emiggo nakulu already nina ekirote ky'okulembera Kalungu wanga nakifuna ndi MP7 kusomera kugambye erya Tawa era ku mitimbagano gyange ku Facebook yes specifically nakisawo ngina kuzimeza 21 mwezi ogwe10 mwaka gwa 2017 bisera byatogikwatako nga ndaba abaliyo mu kiseera ekyo baali bagize nga bayebyeyebye ne setting anti 2026 twesangeyo alhamdulillah olw'ekisa kya Katonda nga akozesa amaanyi g'abantu b'e Kalungu East 2026 as I dreamt it's no longer a dream it's now a reality I'm the legislator for the people of Kalungu East in the 12th Parliament of Uganda. Honorable, ebintu bino bikange ebitasoboka ebyamagero ebitasoboka. Tetugenda genda mu inspirational part of it. Naye njagala okwesa ebigambo bitonotono okugamba omuvubuka kulaba ali eyo. Kiki ekyo kyobadde weesimbako okubeera oba kyobadde okulembeza okubeera gguno ali kati ekyo nja kutandikira n'ekigambo kyo adde kyayogera kuba wakola post 2017 9 years later nekiba kati kyenja okusooka nakyo kyekiri kyotandikiddeko nti bira bikange ebitakola ki ebitasoboka kati ate nze munze impossible is not in my dictionary especially nga kikosobola okukolebwa mu busobozi bw'omuntu kubanga impossible sobola kuzuukiza ekyo ekiri buli kitonde ekiyitibwa omuntu nga kisobola okukikola yes ekyo mu dictionary ya impossible tekiri mu dictionary nga kigambo impossible gyendi tekirimu ne kabeere gwe gy'oli tekirimu kubanga nze nzikiriza nnyo mu busobozi bw'emyoyo ate ensi yaffe eno gye tulimu egyajingisa mibiri ate era ne bwoba otunudde n'ebyafaayo by'ensi ne bwetambula abategeera ddala ebintu ebyo buziba be babeera abatono babitegeera kungulu be babeera abangi. I understand. So kati nze nalina okukimanya ekyo nekkiririzaamu nemanya nti nja kukiba regardless of where I come from. Eyakimpa Katonda bw'atonda enkoko agiwa n'obusobozi obwebeezaawo gwosobola okumanya wano wetuli wano nti enkoko esobola okukutirawo olunaku wano wetutuddewo otalabawo kyakulya osobola okukikkiriza naye Katonda yagitonda akimanyi nti era ejjo ogenda okulaba ngebakubye bojja yakussa mu yanstonda nanteeka ku nsi ensi nnene si bwe kiri ku nsi eyo n'alondako continent gye bayita Africa ku Africa najja n'alondako eggwanga lye bayita Uganda mu Uganda najja n'alondamu ensi gye bayita Buganda mu Buganda n'agenda n'alondayo essaza lye bayita Buddu mu Buddu n'agenda n'alondamu eggombolola gye bayita Mutube Biri Bukulula Mutube Biri Bukulula n'agenda n'alondamu mu Lukago bayita Kasaali Kasaali n'agenda n'alondayo ekyalo kye bayita Kasaali era ku Kasaali n'agenda n'alondayo olujja olwa Shabani lw'embaawo Kiyimba jjajjange mu lujja olwo n'alondayo enju ya Yusufu Kiruluuta Siniya n'agenda ne mu nju ya Njuba n'alondayo mukyalo kati omugenzi Juliet Nakanwaji abo ababiri ne bajjanga bazaala abaana nga bazaala mpaka we bazaala nga nze ndi wa 12 bandikomye ku 8 sandi zaaliddwa bandikomye ku 11 sandi zaaliddwa ne ku secondary sitwe 12 koma mukazi omu okuzaala bane 13 si kyangu yandituuse ku 8 n'akoowa naye yasigala akola ki azaala waliyo Kiruluuta alina okuzaalibwa nze nabitegeka kati nze kino kimanye ekyo nengamba lwaki yalonda olunyiriri olwo lwonna lwenkusengekedde okuviira ddala ku continent gye bayita Africa mpaka mu nju eno n'omwana ono 12 yalina ensonga kati nze ogwange gwa kugizuula n'agizuula ntya kumukkiriza kumutegeera nti Mukama byonna by'oyagala bikolebwe n'okuddira kali akagambo impossible n'enkasazaamu kubanga ye mu dictionary eyiye tekaliimu naddala mu busobozi bwe yawa omuntu nga omuntu omulala asobola obukola yajjamu akagambo impossible yamulekera impossible ku ebyo byokka bye yasigaza eby'omwoyo eby'obwakabaka bwe obw'omuggulu okitegeera so kati ekyo nze namala okitegeera nemanya sijja tunulira lujjamu enva tuli baavu sijja kutunda gye mpitidde era olugendo ne lugenda n'olwobulamu bwange nga lwesengeka nga bwe nkusomedde asomera mu famire engagga saakulira mu famire engagga yali si yezimu kuzisinga bule yali esinga obwavu ku kyalo
nga n'ekyokulya tukirunga mu mmindi tuwamanta kiwammante ebyaddala kasikulufiiyo bwe ntuuka mu kubuuza ebintu ebigwa mu eyo tuluba tuyinza osulawo of course kyobalaba mbi nangeevala nagizibwa nti ng'oŋŋambi naye that is it nti kati eri omuvubuka wekkiriza Katonda ebisigadde bijja kwongerwako kisooka ajja kuwa okwekkiririzaamu buli wonoomutegeera nze nzikiriza nnyo oba ntegeera nnyo nti oba olumu tetumanyi na kusaba tutya tumanyi kusaba ritualistically oba bwe mba nkyogera simanyi oba n'ekigambo kyekozesa kituufu we are ritualistic in praying mu mwoyo no tusaba mu nsaba yeemu oluki olubeerera twakikwata bukwasi nogenda ku sande buli lwa sande nogenda muzikiti buli lwakutaano nze muntegeera eyange eyakiruluuta yes njagenda ku sande mu church oba njagenda muzikiti ku lwokutaano naye wawe mpulira Katonda nga mulengera mufiiringa buli omu Katonda amukyalira nze ekyo nkikiriza buli omu Katonda amukyalira akyalira omwoyo gwo waliwo embeera gy'owulira nawo tugamba Mukama I need you that moment bw'oyogera awulira ate lwakuba kyalina kinyeki agezesa akuwayo kugezesa ate n'alaga abatasaba n'abawa byosabye n'abiwa omuliraano kirutakeera mu muzikiti n'abisaba era swala tano n'azituukiriza nebayo omutamivu juuju ku kyalo juuju ye nabijjanga bya buli kyagera kiyitawo buyisi ng'essala zakyo tazanukulamu oli amugezesa alabe twanogaba ninoonya ki muzikiti tukalowooze nti anoonya ki no Katonda twamunoonyeza muzikiti nze mutegere yange anatamunoonyeza mu kyaki anti abangi gye tugenda no tugenda mu muzikiti tugenda mu kyaki okwongera okumutegeera eyo ddiini naye tekitegeeza nti bweba togenze muzikiti taliyo kitegeeza nti bweba togenze mu kyaki taliyo mu nnyumba yo okimanyi a few people pray from home alinze lwa sande agende Katonda tola nti tumulyaza amaanya naku omusanvu tumuwaako olwa sande ero ate nalwo netumuwaako obudde mubulizi olwawo nnyo tuvuganye n'omubulizi oba father lwatudde mu kyaki tukanogamba naye aluddewo sawa 2 namba tukola ki naye mu bibyo bw'oba okwana akawala n'okakwanira emyezi 5 buli lunaku ng'okaweereza ssente alina okubaawo naye Katonda tokola ki toyagala Katonda nno ddi wemulaba mwaba abantu abo boolaba abo batalina mwasirizi n'obayamba abantu abo mwe muli Katonda omuwadde alimu abo mwatuula waye yabatonda sigwa bateekawo tomanyi na lwaki babonaabona wabula ali mu kulaba omutima gwo gutegeera nti nabo bantu bitonde omutima gwo gutegeera nti abo abantu b'okiikirira baluma weewaawo tebalina kumanipulatinga naye olina okugoyinga selfless otegeere nti bambi bantu bano they are suffering. I understand. Osegeera Katonda olina okubeera nga wobeera omanya ndi musajja nina okubeera obuvunaanyizibwa mu maka I have to provide kubanga abaana bano ye yasalawo nga ndina omukyala wange tubazaale bangi babanoonya bagumba balemereddwa banoonya nkwaso banoonya omwana omu gwe abakuwadde bakulemye okulabirira zoofunamu oli muzinywamu mwenge oli muzikyakalamu oli mu kugula mamotoka weeyagala ng'abaana tebasoma nga naawe ogamba Katonda mukola ki mumanyi Katonda ali beyond that. Katonda yeetaaga okutegeera okusukka ku kuko mulimu okwerekereza mulimu okwerumya lwaki ekyo kimazeeko obudde kubanga ebisigadde empisa era ajja kusaamu embeera ezikufuula ow'empisa gwe menyini ogaane obuzigoberera bw'ona omwesiga era yennyini ajja kuwa okumanya n'okutegeera bw'ona omwesiga era ajja kuwa abantu abatuufu bw'ona omwesiga era ajja kuyisa mu makuba maki amatuufu enzigi nnyingi zonna zigguddwa eri obulamu bw'ensi eno era ajja kuwa olulu oluki ntigula luno olutuufu naye ensigadde zonna ajja zikuggulira bw'ona omwewala ozisangemu ebizikiza so mu bufunze Katonda kwesiga Katonda with God nothing is impossible era nze ne bwe mbeera nabo abandi okumpi mbagamba ekintu kiri kimu without God I am nothing. I know. Because I know without him I cannot. Without him I cannot. And I know without me he will not.
we watali sisobola naye ate naye we siri tajja sinti tasobola asobola naye tajja kale oyagala sente sibwe kiri yes mulimu ki gwokola nti guno nkola content gwe guno onfuna essaawa eno sente zizze zijja ne zizunga bwe zino zijja zoli ozikwata obodduka misinde ozikwata nga zize zokkazuka mu bbanga essaawa zino oli azirese zivudde wali kati toyinawo oziraba bwe ziva ne zijja ne zikwegunda mu maaso teweekanga n'okudduka n'odduka n'ogamba emisambo egiri wano sobola kudduka kilomita n'odda kati olw'okuba ozeetaaga wakedde n'osaba through me over through any other person n'azireeta that's why without me he will not kategedde n'ebigambo ebyo bye tufuna mu bantu abamu ebyokuwabula ebyokugira at times it is through him kwata ajja kujja mu bbanga oli owaaye gwe ekyo kyokola kikyamu ekyo kyokola kikyamu alina kuyita mwani naye ate nze without him I cannot watali sisobola ebigambo byoli mukozesa ebyo waliwo omwana essaawa zino ali mu kusimuka kati olimu you are jeering someone of course nyinza okuba nga sinze mbyogera nga through me Katonda ayitidde I understand kati nange nenkimanya without him I cannot watali sisobola so ate era ye waba wali nga gwe toliiwo yasobola naye tajja buzi kukikola naye tekitegeeza nti tasobola asobola naye tajja kati ate nze waatali sisobolerako ddala okitegeera emboozi eyinza okubeera empanvu naye mbadde nsaba mu kaseera kano tunneko ku nsonga ya omwami Moses Ali Mukama yamujjuludde n'amujja mu bulamu bw'ensi eno ate nga badde yakalondebwa ng'omubaka mmwe nga no oba nga ekitebe kya National Unity Platform are we seeing any opportunity here after losing Kalangala in the same thing, the same system nga ekiteekateeka? I wouldn't love you to drive me in that direction because I thought that you're going to ask me about how I condole with his family, grieving family. Naye, if you talk about the by-election, first of all, it is too early. It is too early for me to talk about it. And again, good enough you've said that Nuance One National Unity Platform. Ekibiina ekyo kirina enteekateeka n'obukulembeze obulina hayirake gye bugoberera. Ng'ensonga ezo sinze nino zoogerako zireactingako nga bamaze ozikola ki? Bamaze obbawa nga bamaze ottuwa. Kati nze njogera ki? Kibiina kye kino sooka ne kirambika tugenda kwetabamu oba nedda bakandidate bazze ne kijja ne kigira then naffe ne tukola ki? Tutandika sebo sinze nkulembera ekibiina essaawa eno kiri mikono gya John Baptist Nambeshe olw'obuyinza obwamuweereddwa mukama waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Oyogedde ku buyinza obwamuweereddwa. Tugenda gikuddayo sinnamalayo kibuuzo kyo kuba oyinza munnaayogera mulabi ali eyo agamba omubaka gye bamutwala gy'agenda no si kukyebalamu agamba omubaka gye bamutwala gy'agenda talina agenda oba tamanyina kugoberera nsonga kati first of all inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tunyolerwa wamu ne famire y'omugenzi eya General Moses Ali olw'okufiibwako omuntu waabwe nze ng'omusajja omuganda eyakuzibwa manyi nti abantu bwe bafiirwa munyolerwa wamu nabo kubanga teri akyeyagalira ate sekiriba kya ttaka ffenna tulina okukyambala naye tukkiriza nti twava eri Mukama Katonda ate era eriye gye tulina okudda atwawukanyeeko bwawukanyi mu mubiri ne mmwe yagenze wa mutonzi ebirungi bye n'ebibi bye omutonzi we yagenze amulamule nga nange wendibeera nga ngenze ebirungi byange n'ebibi byange bwalikola ki bwalinamula weewaawo waliwo akantu akamu jjajjange omugenzi Lwembaawo Shabani Kiyimba yafa mu mwaka gwa 2022 ku myaka 123 naye buli otwamubikiranga omukadde afudde ku kyalo kwe yabeeranga nabo nga yeeraliikire nga tumuza jjajja kikinga weeraliikiridde why
balaba mukadde munange bamututte ate wendi yukire liba mu basi dunia basodi atuyimbira dda ogiyingira ku kyalo buwere mumanyo giviramu ku kyalo bukadde. I understand. Kati nga jjajja yeraliikiriranga gamba kirabika nange nze nzirako mu nsabire kuba yabadaba bagenda. Kati nsaba abakadde nabo balabe babeeko bye bayiga. Weewaawo tebiriiko myaka kukufa kuba n'omuwere agenda naye tubonerere nnyo nga tukyali baki balamu manyi Katonda yaterawo akabonero ak'okufa ffe abasigaddewo oli ayi abagenze biwedde ebyo biwedde neffe abasigaddewo abaatutereddewo akabonero ako okwefumiitiriza ddala nange lujja kukya ŋŋende byonna byenkoze mbireke buli kimu kyonna kyonna ekibadde kinnwanya nkireke byonna amataka genzibye bannange ngaleke benzise bonna mbasangeyo benkijjanyiza nga bakyali balamu mbalekewo na buli kimu ne ssente na buli kimu n'amataka bibadde binnwanya mbireke nfaaki kama nsaasira nsonyiwa ebyasoba nsaasira ŋŋende nga nnongoosa omutima gwange. So ye prayer yange eri abantu abalala abakola eri abantu ab'enjawulo abakola ebirungi n'ebibi. Ebirungi mubyongere mu maaso, ebikyamu mubiyigireko naddala nga tufiiriddwa abantu ab'omuwendo. Kati abo abasitatus ennene bwe bafa kikulaga nti gwe olaba embwa etwala wa kiwempe olwo gwe ow'eddiba awo kitulaga nti naawo Katonda taliiko bitiibwa ti gwe oli gundi takutwala olaba atwala bakabaka ate olwo gwe gundi wefumiitirize ku ssaawa eyo ogenza otya onojjukira otya olijjukirwa otya ebyafaayo biri kusomako ki afaayo bwokkiriza bikusomeko obubi kusalawo kukwo kiri gy'oli ng'okyali mulamu tulina gumu gukka gw'obulamu tugukozesezza tutya. Nange nsaba Mukama nsaasire situukiridde nsaba Mukama nga nkozesa okufa kw'abantu abalala bobo tututteko nga bwatututteko General Moses Ali niriza mu byenkola naddala ebyo by'okweyagaliza nkimanyi Katonda wantonda nga ndi muntu nsooka kweyagaliza nensaasira okweyagaliza kwange kuleme kubanga ate kukosa obulamu bw'abalala olw'okwagala okutuukiriza ebiruubirirwa byange mu ngeri ate tesaanidde. Okawumbye bulungi tuddeyo wannambeshi tugenze ku kitebe kibiina kyaffe pulezidenti waffe bwe yafuluma eggwanga banyuma lw'okumala ebbanga nga anoonyezebwa n'emmotoka baziyimiriza ku buli kukuba okumukeberamu nga bwe baakebedde Mwanga Kivumbi ne bamutwala yavaayo obuvunaanyizibwa nabukwasa Dr. Lina Zedriga as acting ekyo kiwulira akolanga essaawa eno Nambesha ki bamuwadde nga ki akole ki akolenga ngono babadde akolanga yes noli bamuwadde akolenga president oba kye bayita bequeathing responsibility. He bequeathed responsibility to Dr. Lina Zedriga. Now it is John Baptist Nambeshe. Kale why obukulembeze bwa Nambeshe tubulabe tutya nga tetumugezesezza because he is a deputy president. Tuna ba deputy president sibameka bana owa Eastern ye John Baptist Nambeshe, owa Northern ye Dr. Lina Zedriga, owa Central ye Honorable Mwanga Kivumbi, owa Western ye Honorable Jolly Jacqueline Tukamushaba. Zedriga amaze okugezesebwa byakoze tubirabye mumaze oyisawo bimwagala musudde biriwa ani yakigambye ku social media kuno bitanga social media naawe oyagala ogende n'abamu ku bawumba tuutu be baddira obwongo bwabwe omanye ekisokomi okimanyi okimanyi bakifaanana kyeru kitambulanga ndowooza ye stage ye kovu oba ey'okusatu stage ye kivuuvumira ey'okusatu oba bwekiri nene waliwo n'ekisokomi nga mbulamu bwakyo kiba bwe kityo ekisokomi kiwuka kibeera nnyo mu bisu oba wali ebivunzevunze bwe kikula ekivamu guvuvuumira si bwe kiri kibeera nnyo mu busaasasa si kiwojjola ekyojjola tekyo kivaamu kisaanyi kibiika amagye ne kivaamu ekisaanyi kati ekisokomi ekyo bwekifaanana bwe kino ekkala yaakyo kyagalako faanana namunswa ne namunswa anyirira kati ate bw'otunula singa okyabya kigezaako faanana obwongo kati abantu abamu abo bwe batyo obwongo bwabwe baba tebaayiwamu bwongo Katonda nga yayiwamu bisokomi biyo mu bye byetigonyola aboogera ebintu bwe bityo
ekisooka omuntu ovuuti ogambe bamaze okusobya bagala ng'ebiriwa no mbulirayo kimu tuli wano okujjako nga naawe oyagala ngambe naawe olina kisokomi mbulirayo okuba kale ebisokomi bye byagambye bamaze okuyisaawo ebyabwe kati ali mu kukola ki ebiriwa bye bayisizaawo okubasesema batya bagambyeko walabyeko ebbaluwa ng'ekibiina kigamba Dr. Lina Zedriga tumugobye mu kibiina era obuvunaanyizibwa tubukwasiza igundi ebbaluwa ya Dega twebaza olw'emirimu gye essaawa eno tukwasizaani obukulembeze kati okay kwa mwaka faananyi Nkereta Nyindi wano ng'omuki ng'omubaka wa parliament singa bali tebampa mukisa wandibadde olaba obusobozi bwange singa bali tebagumba wandibadde olaba obusobozi bwange Kyagulanyi singa tetwamu obubaka bwa parliament tetwandirowoozeza nti asobola miziki gyokka naye kati essaawa eno gitumulaba nga pulezidenti w'eggwanga asobola okulikyusa. Why don't we believe in giving people chances? Because abaliwo batulaze you shouldn't give people chances. Why now? Lwaki mangu w'ekiti? Mangu w'ekiti wayise ebbanga ki? Wadde yagala kibeere ebbanga kyali kya contract. Nga ne president yagamba, okay bwe yali agamba I'm coming back soon. Soon kitegeeza ki? Mangu. Yakomyewo. Kadwa kyekyo nakyo tokibuuze. Oyina byotomanyi kubigenda mu maaso mu ggwanga. No, bino ebintu si byakwebuzabuza twogera amazima kuba enseeraba. Abatulaba eri batujajinga. I understand. Batulaba butya bwe tulowooza ne butya bwe twebalamu ebintu na butya bwe tubyogerako. Because we are their voices. How do we speak? Do we represent them? Oba tuli mu kuzannya katemba. Abaki abantu kye baagala balabe bagambe ya. That's why we become influential because we know what we are carrying. We are not carrying our own values, our own motives, or our own what? But we are carrying the views of those people. Kale gwe bontunuulira essaawa eno nga bwondaba nga bwandabye eri n'enkufu n'ondaba byenjogera oba ne byenkola binfaanana. Naye mmala okwogera abantu bandabamu essuubi kitegeeza ndi ssuubi mu bantu. Era ne influence nawe byogamba nti ndiwamaanyi babiki biriwo lwakuba nti abantu banjagala amini olw'ebyo byenkola singa nkereja ne mbivaako banvaako. No anything behind. Nothing behind. Nothing behind. Era essaawa enkyajja tuuka ng'era bawaddemu kutuka mushaba. Naye tulaba obuki obusobozi bwe singa president waffe abeera ng'ayita najja ng'eri naye bw'akola Tuvula yagambye acting because kati operating virtually kwa tachasola kubeerawo physically olw'ebyo byobi ffenna bye tumanyi obulungi. So aba bawumba tutu abwe abo ba kafero be yayimba abo abatayina byakukola babbulwa bikolwa tebagezaako kutengula okubuzaabuza banna Uganda because Uganda is better go kubeera liberated and each voice matters. Ebeera ng'ebagattako ku liberation kati bw'ebeera ng'eri negative eyina emitima gyetta. Kati abo ba negative bikyabo tubaleke babwongo bisokomi tubaleke. Honorable nga tuwumbawumba wemaze okwetereeza mu Kalungu East kuwekijja si muntu new curriculum Balamu ne Namere batandise okufeffetta buli wamu. Balamu ne Namere bali mu gundi ki? Sawa no bali kapchulwa namba bali mu department ki? Bonga ba minister bali mu department ki? Oli wa local government omulala wa Namere wa bombi ba local government omu cabinet minister omulala state minister bafeffetta anti ogambye maze okwetereza ndi mu local government anti ngamba Kalungu nga yo yonna n'abantu bakola nabo sinze nkulembera Kalungu ndi mukiise wa Kalungu East constituency Kalungu County East. Yes. Ndi mukiise waayo mu parliament. Ne kikakatako okulabanga. Nondoola naye sinze nkola buli obwa kalondoozi. Anti buli wajja wala ku government okucheckinga mu constituency yo. Nateteredde. Gwakugenda kubanja mugabo gwabwe nakulaba anti. Nalowooza anti Nkeretanyi tali mu kukola. Bwe baguyisa ne bagiyisa mu district yekola enteekateeka okulaba nga okay nze nina okumanya nti n'oluguudo lwamaze miliyoni 2. Naye olina okumanya ddala ebiri twateekayo byakola. Nze ogwange negwe kati tomanyi na mirimu gya mubaka wa parliament.
oversight ku government bitongole byaki bya government weewaawo bano basentebe ba district ne technical bena bakola ebyaki ebya district naye bali wansi wa local government kati ate ffe tuba ffe tukola oversight tugikola ku local government yennyini nga ne babbalamu bakola ki nabo mwe bali wakati awo ntegedde then kati awo wetudde waffe Kalungu ne tugikozesanga case study. So is what they are doing right? Kino gye tuyambamu addala mu buweereza bwa service delivery bebamanyi nagwo muba buno obukulembeze bwa mwami Museveni byonna bye bakola bisobola okuba ebirungi era bisobola okuba ebibi ekikulu kye kiruubirirwa kye kiriwa gwe tokimanye nti esobola okubeera ku kyoto ng'essa naye oyinza okuloza nti ekumamu enga byakigumbaza mu nyumba n'ogamba tokimanyiko nti buli mukulembeze eggwanga lwajja n'ayogera eri eggwanga aleeta kwinini naye ng'amusiizeeko kashuga ng'asiizeeko kasukaali gyoko mumubatika mu ttama gy'akoma okukaayira golooza omize kawoomerera kati ne bino kitwale nga shuga kooti but how long ekigenda okubeerawo kwanga bagezaako kupotringa ekifaananyi kiri ekyokulwanyisa enguzi twagala tulabe nga bagirwanyisiza ddala afawe tujja okubeera abamativu kubanga gwakanga musana kakiro tabulamu mwezi ne bwe gwakagutya ne bwe gwakagutya okwenkana omusana era obudde obulaba nti bwakiro era enguzira tugenda kugiraba tegenda kuggwawo kale obadde mulayi mulungi okuva gye twatandikidde mbadde honorable owa Kalungu East Honorable Yusuf Nkeretanyi Junior nga tuyisamu ku bino ebigenda maaso nsaba honorable nga tuyita ku mpewo zino otufisizenga yakadde tujje tuwayemu ku bintu ebitambula mu nsi yattu Uganda n'okulaba nga tuwayamu ku bintu ebirala abantu ebibayamba otherwise obugambo obusembayo nga tusiibe nze obugambo obusembayo okusooka nze nebaza babaddeko nebaza ne bannayuganda okubeera nga bonna emitima gibali ku nkyukakyuka wabula ate era njagala okubakakasa teri yagenda kuleetera nkyukakyuka esooka etandikire mu ggwe oluvannyuma tukyuse eggwanga lyonna ffe ng'abakulembeze mutubeeremu n'essuubi naddala ffe aba NUP nti tugenda kubateeseza n'okubalwanirira ate newabula buli omu mu holding accountable nga ye ku ekyo kyabaera akoze temubissa ku kibiina ng'omuntu omu asobezza kubanga zitemu okumu nene zaawukanya emibala ngoma zisobola otemwa ku muti gumu eno neekuba ogw'empologoma eri neekuba ogw'abengabi so ekyo tukitegeere naye ekisingamu byonna mulowooze nnyo ku nsi eno gyeraga we are responsible ku biki ebinaabeerawo gye bujja tubirowoozeeko mu bye tukola bye tulowooza n'ebyo bye twogera emitimbagano gyaffe gino gyennyini gye tukozesa bye twogererako na butebe bigenda okugatta ku nsi yaffe kale tetuza sukka wano tusinkane mu vidiyo ezijja